Oli ku There Is Still Hope, channel y'essuubi. Byonna gy'osinzira okutulaba nkwagala nnyo gwali mu ggwanga Uganda. Amayanja weebale kubanga ate otugoberera. Mukama tukwebaza kubanga oli mulungi, tukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Batwaniza okubeerawo okwo Mwoyo Omutukuvu okutuluŋŋamya okuyita mu Kristo Yesu Mwana wa Katonda omulamu tusabidde. Amiina era amiina ddala. Kakati we nawumuddemu nabadde nkulaze where Satan can look but can't touch. Ekifo Sitaani mwatasobola tuuka, mwosobola okwekweka. Waliyo ekifo Sitaani mwatasobola tuuka nga omwo buli mukkiriza mwalina okwekweka. Nzikira bulungi bwe nali nga nkyakolera omubi, ebyo byali bitutuuseeko oba byali bintuuseeko nga waliwo tutasobola tuuka, nga bakutumye mission owulira walyetaaze ogituukiriza naye ng'omuntu gw'ogenza okulumba ekifo mwali nga n'okulingiramu obulingiza owulira ng'ofa oyagala kudduka ogende, osigale oba oddeyo osigale nga omutunuulira butunuulizi kulaba biki by'akola naye nga tosobola tuukawo. Ekyo kifo gye kiri. Ate buli mukkiriza yenna ayina authority and is permitted ekifo ekyo okuba ng'akola ki? Okuba ng'akituukamu oba okuba nga abeera mu kyo munda. Ekifo ekyo abamu balowooza oba Kenya oba Uganda oba kati buli omu ali kulowooza kkanisa ye. Jangu kweno ekkanisa wano ojjosa omululwa. Ekifo ekyo awo wuuli weekiri. Si ddiiro, si kisenge, si ffumbiro, si kinaabiro. Ekifo ekyo bakiyita God's presence, okubeerawo kwa Katonda. Teri kintu kyonna kitali kya Bwakatonda esobola oyingira mu kubeerawo kwe ne kisigaza DNA yaakyo enkadde. Wuliriza bulungi, tosaayingira mu kubeerawo kwa Katonda n'endwadde n'ovaayo nazo. Sitaani tasobola yingira mu kubeerawo kwa Katonda, tasobola. Era n'abantu bw'aba nga ayina gw'aliko oba ayina gwe yayambala, buli lwayingira mu kubeerawo kwa Katonda waati, Sitaani atandikirawo okukuba enduulu, mundeke ŋŋende, bannaye temunzita, gundi ye yantuma, bannaye mundeke, tumulese ffe tugenze. Okubeerawo kwa Katonda kuli extraordinary. Mu kubeerawo kwa Katonda tulina freedom to feast without fear. Okitegedde? Naye ate okwa Sitaani mwe muli fear. Kale njagala owulize bulungi. Osobola okubeera ng'oli muyimbi mulungi, oyimba bulungi, ntera olaako deliverance services ezimu pastors baba bali mu kukola deliverance, kwaya ebeera mabega ng'ebaakinga, Omusaayi gwa Yesu mulimu amaanyi, zimu ne gikuba enduulu. Kati ekyo byonna osobola okukikola nga you can sing all spiritual warfare songs. Ng'osobola okukola ze tuyita declarations, osobola okulangirira ng'era bakwakazi ndala okulangirira. Buli omu avaawo akkiriza nti ekyo kyakifunye, ng'oli mulangirizi mulungi. Okitegeera? Osobola olangirira obuwanguzi ku buli omu. Osobola okusiiba nga ne ku kyaki bamanyi nti wekiba kyetaagisaamu okusiiba, mulabe sisita gundi, mulabe brother gundi, oyo ye ye n'emmere tebakyakwataganirako ddala. N'ebyo byonna bisobola okukumenyera obwereere ne bitabaako impact yonna gye bikola. Okitegedde? Bw'obanga you are not grounded
or you don't have that communion with God. When you don't have grounded communion with God, okulangirira, okusaba, okusiiba, okusiga, okubuulira, okusomesa, okulagula, byonna bisobola okumenyera obwereere kasita oba nga ggwe tolina okutabagana ne Katonda, okussa ekimu, grounded communion ne Katonda. Osoma Zabbuli ey'ekkumi no, I think 16 oba 16, I don't know. It talks about the fullness of God. And in His presence there is fullness of joy. Mu kubeerawo kwe mujjudde okwagala. Ati sitaani ye tayagalangako tubeere ne joy. Yevana nti ayagala buli saa tukaabe. Embeera ng'egaanye obeerawo nga weekubagiza, obeerawo ng'okaaba. Ye byakola ki? Byayagala. Okitegedde? Naye kimukuba nnyo nti gwe n'oba olina embeera gy'oyitamu enzibu n'osigala ng'oli musanyufu. Ate kimunyiza nnyo in fact yejjusa lwaki yakoze ataaka eyo. Kuba abadde asuubira nti buli w'okaaba y'oba omuwaga ahead. Naye buli w'oba ng'embeera egaanye naye ng'osigala oli musanyufu mu Katonda, teweemulugunya, tokola ki? Ate kimulumira ddala, kitegeeza oba oli kuyita ebibuuzo ate abadde ayagala ogwe. Kati okubeera omusanyufu mu mbeera enzibu tekimala gabeerawo, kijja w'obanga oli mu kubeerawo kwa Katonda kuwummuza. Okubeerawo kwa Katonda kuwummuza, owummula. Okitegedde? Owummula. Kyekyo Dawudi kyayogerako mu Zabbuli ya 23 olunyiriri olw'okutaano. Nja kusomawo. Okola ki? Owummula. W'osoma Isaaya 41:10 agamba fear not. Mu kubeerawo kwa Katonda totya. Yesu embeera weeri, mabanja weegali, okubula weekuli, endwadde weeziri, waliwo ekikyansumbuwa naye sitidde, tebijja kummalawo. Kati awo oba oli mu kubeerawo kwa Katonda mw'otudde, kuba mmwe temuli kutya wadde embeera weeri, wadde olusozi luli mu maaso luwanvu lwenkana lutya, osigala nga oli mugumu. Yes, I know I will overcome it. That's the presence of God. Ye ekuleetera don't fear. Buli lw'otandika okuba nga ekyo kiri mu bulamu bwo, waliwo ekizze kyagala okukumalawo naye n'otatya, tandika oba manya nti ke kamu ku kabonero akalaga nti the presence of God is present. Nti oli mu kubeerawo kwa Katonda, nti okubeerawo kwa Katonda kuli wamu naawe, no matter what. Teri kiyinza kukumira ne kikujja mu kubeerawo kwa Katonda. Tekiriiyo, tekiribaawo. Naye Sitaani akuleetera fiya n'akulaga nti Katonda tali naawe. Ekizibu kye tulina nti twagala nnyo wetubeera mu mbeera oyagalayo Katonda ng'ali awo ayimiridde physically, omulabeko awo, osooke ogume olowooze otegere mbw ali naawe. Weba financial struggle, ffe tumanyi nti Katonda okubeera naawe bwe kubanga otandika okukaaba sente ne zikunkumuka. Okitegedde? Naye ate oluusi Katonda asoboleka embeera n'ebijja alage ekitiibwa kye. Twasomako ku Mariyamu ne Maliza, Mary and Martha, gundi we yafa Lazaro, baamuyitirawo on the first day. Yesu yabigenda teyabigenda, yagenda after how many days oba zaali 4, nga buli omu talina ssuubi, buli omu agivinze up. Abazzeeyo bazzeeyo, abazze okuzika bava ewala bagenze, bamumaliddeko ettaka, nga wekuba kuvunda, omuntu aba avunze n'okuvunda
ate bagenda bali waka bagenda owulira bafuna akasimu alo Jacobo nti ye bane mujje ekiri entaate Lazaro wuuno wano tuli kulya mmere aganego owunze oba muli mulaba muzimu nti jangu omuntu nga nze yataddeko n'enkokoto ogamba oti nti ate ali wano alya nti yazuukidde mulamu. Gomanyi shooka ezibeerawo, gomanyi okuzirika okubeerawo. Olumu Katonda ayagala aziriseeko abantu ku lulwo nga tebazirise lwa bubi wabula ebyo bye bagenda okuwulira ku ggwe amawulire agagenda okuba nga gabatuukako gagenda bazirisa. They're going to fight. N'ebyo byonna bikolebwa ng'oli mu kubeerawo kwa Katonda. Outside God's presence. Tewali kyogenda kufuna. Ate gwagenda ozirika mu kifo ky'abalabe be okuzirika gwagenda ozirika. Osoma Zabbuli 68 Psalms 68 olusooka paka ku lwokusatu agamba let the wicked perish at the presence of God. Nti ababi bazikirira okubeerawo kwa Katonda at the presence of God, which means it ekifo kyokka Sitaani kyasobola okulaba obulabi ng'ebintu bikolebwa nitasobola tuukawo n'abestopinga tasobola tuukawo n'abako kyakola gwe kasita obeera mu presence of God. So presence of God is one of the powerful weapons a Christian must have at hand each and every second okubeerawo kwa Katonda. Naye kakati ffe baatuwunzawunza dda mafuta butto munnyo waliwo ebintu bye tulina ati hand bye tulowooza nti if I have that obukuumi mbulina, yet it is a lie. It's only the presence of God. Zegayo twali tukolera omulabe mission nyingi zitwakola naye ezimu twabirekanga nga bakusindika awantu n'okutuukawo obutuusi nga tosobola nga we bakutumye wajjudde okubeerawo kwa Katonda. Okubeerawo kwa Katonda muliro, okubeerawo kwa Katonda byakulwanyisa, okubeerawo nga tolina ngeri yonna gy'osobola kutuukawo kujjako okutuyimira n'otaano ogamba ono simusobola. Ng'obadde weewaana nti olina oba okulwanyisa bw'olina bw'oyambadde ng'otuuka wali mu nsi ey'omwoyo kuba okubeera kwa Katonda togenda kukulaba n'amaaso ti kuuko kumugoberera kuuko kumwetoolodde ng'otunula otuuka wali n'olaba ebyokulwanyisa ebyetoolodde w'ogenda otuuka wali n'olaba ejje nga buli kyakulwanyisa kiri wali. Oyagala suula emmotoka abakuwadde mission naye ng'olabe olabako President Museveni ng'ayitawo awo. Omanyi emmotoka konvoyi ebeerawo naddala abapresident ba Africa President abeera ne konvoyi ya mmotoka 5. Katonda wange aga waba ajja Jinja ng'ali kusimbula mu State House ssaawa emu Jinja Road baba bagisibye ssaawa 12 basiba oluguudo a day before you are arrested in jam oba you are diverted mulina okukozesa enguudo endala paka ng'amaze oyitawo. Kakati ne mu nsi eyo nti okubeerawo kwa Katonda kwarestinga ebyo byonna ebiri mu maaso gy'olaga nga tonaanatuukayo. Wow, this is so powerful. The presence of God, okubeerawo kwa Katonda tugeze olina gy'olaga kusooka ne kukuba torch binoculars kutunula waliwo emiziziko gyonna ne gibeera under arrest n'ogenda ate ogendawo oti nga era okubeera kwa Katonda kuli naawe. You have protection which you can't see physically. Nakusindika okusuula emmotoka ng'erina ejje
emmotoka nga tesobola, ng'emmotoka ogiraba muliro gwennyini n'ogamba kiki kino kye bantumyeko nze. You are joking. Kakati gwalabye president waatyo nti waayitawo convoy, abaana buli kika ky'emmundu, abaana amagye gaba gali buli wamu bagasudde mu kkubo, fungua balabala banange. Otunulira ddala n'ogamba kituufu ono pulezidenti. Ono pulezidenti wa republic yafuga eggwanga lino, kubanga si wa bulijjo. Embeera ogirabirawo, osooka kulaba amagye gayiika biki n'obuuza kikinagamba mukulembeze yajja n'oba kituufu. Kati tugeze Trump akugambe nti ali kujja mu Uganda. Ebikyuka byokka bikulaga nti omuntu ali kujja si wa bulijjo. Waliwo pulezidenti ajja, olaba enkyukakyuka, security, olaba presence yokka ng'ekyuse, obwengula babutekinga over, America bokomando ne batekinga over ekisaawe, n'otegeera n'ogamba ali kujja ono pulezidenti, naye ate si bano ba pulezidenti ayinza okuba one of the president of superpower countries. Kati ne mu nsi ey'omwoyo emizimu gitegeera, sitaani ategeera nti ono ali kujja si wa bulijjo, bukyatulumba ono si wa bulijjo, ono gye batutumye si wa bulijjo, kubanga kye tulaba tekisobola kubeera ku muntu ali loko, kubeerawo kwa Katonda. The presence of God kye kifo kyokka sitaani bw'atunula obutunuzi bw'ati ng'ebintu bikolebwa naye nga tasobola kubaako kyakwata. Teri sitaani kyasobola kukunyagako ng'akijje mu presence ya Katonda n'akitwala. No way. Naye to keep that presence of God, kubeera kwa Katonda okwo kubanga okumaintaininga nga otambula nakwo ng'otambulira mu kwo, muganda wange, it is a process. It's a process. Ate bingi by'olina okukola, tekiri automatic kasita ofuna okubeera kwa Katonda kati ogenda tambula nako paka woofa. Nedda, waliwo ky'osobola okukola nekukweyawulako, notandika tambula wekka nga tokyalina cover. Sokolaba ebizibu kumu ne bwe wali owangula bunulawo buntu n'obuntu obutali mu makulu nga bonna babukubi n'ogamba kiki kigenda mu maaso wano. Kama akuwe ekisa, kama akuyambe, kama atuyambe tusobole okuba nga tutambula n'okubeerawo kuno okwa Katonda. Gamba Yesu, nkuwa obulamu bwange olwaleero obeere omulokozi era mukama waabwe. Tambule naawe, kubeerawo ku Mukama kwe kuba kunnuŋŋamya, kwe kuba kunkulembera yonna gye nnaalaga. Okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omwana tusabidde. Amiina era amiina ddala. Kale webale nnyo gwe n'abadde atulaba n'abadde atuwuliriza. Ndowooza kanetwolemuko katono nnyo wenkomawo bingi byengenda okuba nga ate njogerako. Nkwagaliza amakya amalungi, olunaku olungi, ekiro ekirungi. Beera bulungi, weeraba. Weebale kulaba There is Still Hope. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0752 34 14 oba ku 0761 08 83 15. Osobola n'otufuna ku email eya tshitv74@gmail.com. Eno ye There is Still Hope, channel y'essuubi.